Olimba. Banange jeni mbeera ewange. Mbo mwami yakuwamba. Mwami ki? Tetumanyi. Gububola banyinza okuba ngalo zange kuliko ki? Nze kyali mwana muto nagamba luninze ndi baby wa mami. Tweyo saa nnyo byogerako bannange. Smith njagala ombuuza ebintu bya music. Waki mwagala nnyo eby'abasajja? Abasajja twabavaako tulabalabe. Nedda. Gasingamba ndaba balabe. Ndeka. Naye bannange lwaki mwagala nnyo ekibuuzo ekyo? Bannange. Nze nkyali mwana muto sinnaba kwetuuka. Ebyadda. Wa. Wana Uganda wano. Tewali n'omu. Tewali n'omu. Oli ati anyimbira obulungi, alabika obulungi. Bajja kuba bangi. Kuba abaana baffe banyirira ennaku zino. Naana beeteekamu ebinusu. Embiba wano byo ebintu ensonga ng'ezi. Tewali n'omu. Sijja kugamba kuba abaana baffe banyirira naye bwe ngamba nti mu nsonga ezo tewali n'omu. Aligambye omuntu ati taata wange bebe kukolo kuba alabika bulungi. Tebo bisala olisali nze nantonga. Agenda comedian. Echi? Kenyaye majja chanchiko. Eda mukwano temuli n'omu. Kapere. Senga sebanga oyo. Atwale empalese. Ndeka mukwano ndeka. Banange walukaga bakunsibyeko ebbanga. Mbibulira nange ebyaddala. Naye wakitova eno oyogera amazima. Nti ondaba bulabi nga father ayita kusaba. Otegera. Vaayo oyogere enso gigambe. Kuba ze munaye kalo. Sikyalina nakyakwogera kubanga ekituufu bakimanyi. Nti munaye oli mukwano gwange. Naye ate ebintu munaako bayongerako kino kiri kiri. Simula kyakukola ensonga ezo ziyinza n'okunkaabya kuba munsalako ebigambo. Ddala bontunuulira nina emyaka emeka? 19. Emeka? 19. Kati muze mwami walukaga ayina emyaka emeka? Asatu. Wakyo mutooleraku bannaye. Bannaye tetusala bigambo ebyaddala. Tewali nsonga egenda mu maaso kyenyinza okugamba kyekyo. Witafuta funze ono lavu yendaludde nabe wakamba gambye ono yamaze akababa nejavana bitafuta funze ono lavu yendaludde nabe wakamba gambye ono yamaze akababa katugende. Singa okunyiiza webale nnyo okukibuuza taata. Saagala kunsalako bigambo. Ekyo kinkulirako ddala waya. Saagala muntu kumpaayiriza. Saagala kunsalako kigambo. Njagala ekintu kye nayogedde omuntu akyogere nti nakikoze eki. Naye saagala oyongeremu kye saakoze eki. Kye kisinga okunyiiza kunsalako kigambo. Ebyaddala saasoma nga ebagamba tetugambe ki. Munaye tetwasoma. Ate tunaagamba ki. Nga bw'okyogerera mukyogera ku TV. Nze nga nyiza obba saasoma naye mulekerawo okugamba nti tebaasoma. Kubanga Misa Kisemakula tojja musinga Luzungu. Niye atandise kwogera Luzungu munna. Nakoma mu high school, ekituufu kiri nti Karo yakoma mu high school. N'akola course mu hair dressing and cosmetology. Kubanga maama ye bw'atyo kye yali ayagala akole. Kigenda osanga singa naligenze ku campus naye maama wange olw'enfunda zaawe yangamba kola bwoti nange tunokola kibyayagala. Ate ugabe ebintu bye nasoma ebintu bya art. Manye ebintu by'enviiri. Ebintu by'enviiri bimanyi bulungi ebyabakyala. Naye lwakuba sibikola kuba sirina budde. So akujja ate mulinga mu mukazi ngenda musiba enviiri. Nedda nabisoma kwa mamange kyali akola ki ayagala nkole. Naye ng'ate nakikola kubanga nange nalinamu ku art wabi. Naye kati sikyabikola kubanga ate sibikola ngako kasana malo soma nembivaamu.
Kaka wange obusembayo bannange mulekerawo tusibako abasajja mujja tukubya abakazi Walukagga mujja kunkubya omukazi wa Walukagga weppa ebyaddala obubaka bwange obusembayo mwebale nnyo okutuwagira mwebale nnyo okwagala karo mwebale nnyo bambi sina kyenyinza bagamba sina kyenyinza kubawa naye okubasaba okwongera okumpagira because sinatuuka gyendaga nkyali wansi munnange sisobola kugamba nti nina wendi ntina mansion ate nga njagala nzimbe nso mulina okumpagira neyongera okweyongera n'amaanyi ate nga bagambye nti tuli babbandi simamu tuyita abayimbi bawa Bambyalo. Mwebale ssebo wamma nedda kyenyinza okugamba nti mwebale nnyo okutuwagira mwebale nnyo okutuwagala ate mwebale nnyo okutubeererawo mwebale nnyo okwagala ekirala nze bwe najjira okujja mu music nali muto abanda bakuba kimanyi nga nze kibangamba kyenkola kikyenkola ate bw'oba ofunye chance mu music n'ofuna omuntu akukwatako ng'ali wano of course olina okubeera naye kyokugamba nti ndi mu bandi z'abantu abakulu tekitegeeza nti sisobola kukola bali bye bakola kuba music wange talina kyanjawulo nnyo nawo aba nze kyenjawulo ekirimu nti nina ebigambo bye siyimba obuuki kisobola obbiri LMTV. Let's go fast.